Wow, mukungu wa Ssaabasajja tukwanyiza nnyo programu yaffe mwesibe binja kusaabusa okulamusa ku bakulaba tugende mu maaso. Sebo neyanziza nnyo neyanzirege namusa ku balabi bonna aba TV ya Delta TV. Yes sir. Ate era mbeebaza okutukyaza olunaku olwaleero okusobola okukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezikwatagana n'eggwanga lyaffe Uganda. Wow. Obulamu bulungi? Obulamu tebulina mutawaana gwonna. Wow, tukwaniriza nnyo ssebo. Amen sir. Tugende wa Haj Ali Mwanje naija kusaabusa okulamusa ku bakulaba taata tugende mu maaso. Tusanyuse nnyo era twebaza Omukama era tujja babuuza nti era kubuuza nga bwemuwulidde nti Haji nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitegeeza emirembe gibe eri nze nammwe. Yes sir. Tuli basanyufu okuba nti mutunokoddeyo ne mutusoosowaza sife abasinga ku balala naye tujja kukiikirira abalala kubanga enkola yaffe nga bwe yabanjulidde nze ne muganda wange Arnold Masembe tukolera China. Yes sir. Omulimu basically tukola gwe gumu naye tukolagana. Ekyandibadde nti obwasseruganda nga ffe bwe tuyina era okuva eri n'omugalo gwatukwatira wano era kibalaga nti ebiseera ebisinga ffenna tutambuliramu. Kisa gwe twafunamu nti olwo bannaffe abaasobola okuddayo ne tuba nti tetwasigala tuli balema nnyo. Yes sir. Ng'abo Munyonyi, Marias Kago olio n'abalala naye at least tujja kwogera ennyo ku companies ezi-registered. Yes sir. Tetwandyagadde nnyo ate kwogera kulanduka genda nga mumanyi embeera yaffe mu Uganda ebbula ly'emirimu lisindise bangi ku kyeyo naye abasinga babeerayo mu mbeera etali y'amateeka. Naye olw'ensi ezituba nti zitukyaza olw'okuba tebamenya mateeka kyekirungi kye tulina ne baba nga babalika batuwaawo omwaganya nti babeerawo informale naye nga si mu mateeka. Naye tujja concentratinga nnyo ku companies zetukola nazo kuba nga bamulaba engalo ettaano emu bw'eva kutoyinza kufunya kikonde ati naffe agali awamu ge galuma ennyama bwe tubeera era bwe tuwangaala mu China. Ffe tuli best mu Gonjo ne muganda wange Masembe naye tulinayo abali e Yiwu, tulinayo abali Beijing, tulinayo abali Shanghai naye tukwatanira wamu ne tulaba nti tusobola okuweereza eggwanga lyaffe Uganda. Pozi tujja kutwala omukisa guno okwebaza oba n'okuyozaayoza baffe Ssaabasajja Kabaka olw'amatikkiro agaajaguzibwa ag'emyaka 28. Omukungu teyagadde kyogerako lwa nsonga nti bw'abaawo ate kati naffe aba mukama waffe wa biti bibiri Saalo ng'ate mukungu. Naye ffenna owamu nga bwe mutuyise twenyumiriza nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda n'enkulaakulana ya Uganda. Haji tukweyanziza okutufisizaawo omukisa era kati programu enatambula bulungi. Amin. Yes, mukulu Arnold nawe tukwanyiza nnyo taata nja kusaba olamuse ku batulaba tugende mu maaso. So kwena okulamusa abatulaba TV sanyuse okubaweereza obwaka buno ekirala kantandike n'okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Magulu Nnyondo okutuuka ku matikkira gano n'omukungu onootutuusiza obubaka Buganda ku ntikko ate Buganda etuyambe okutuuka ku nkulaakulana Uganda ffenna gye twagala. Buganda bw'ebeera obulungi ne Uganda bw'ebeera. Yanziza nnyo omukubiriza wa programu otuwa akakisa kano kwogerako eri eggwanga okutuusa message ekwataganira ddala ku byenfuna obutebenkevu bw'eggwanga byebyenfuna byayo. Tusuubira mu programu eno ejja kubaako bingi bye tuyiga ate n'okuwabula eggwanga limanye naddala ffe abawangaalira China kubanga China tulina okubaako kye tuyigayo tukireete ku ggwanga ku nsi yaffe Uganda ate tusobole okukulaakulana tulekere n'abaana ne generations ezijja ebintu ebirungi bye banaagenda mu maaso nabyo. So tukwebaze. Tukwanyiza nnyo mukulu Arnold. Alright, kantandike nawe omukungu wa Ssaabasajja mukulu Bosco twogere ku nsonga ya COVID-19 ne vaccination oba okugema abantu mu kitundu kino ekisooka. Tutandike n'engeri COVID-19 gy'abakosezaamu. Amawulire go aga vaccine twagafunye
gandibadde gasanyu gye tuli. Yes, sir. Naye omuwendo gwa vaccines ezibaleese gulabika nga butagenda kuyamba nnyo abasuubuzi. Naddala abasuubuzi bano ababadde mu lockdown okumala ennaku 42. Ate nga n'emabega eri baali mu lockdown okumala ekiseera ekiwanvu. Twesanga nga abantu bagenda okubagamba nga ennaku z'omwezi 18 ekiro nti enkya mu ggalo tebalina kuddayo kukola, baavaayo tebalinaawo kantu konna mu nsawo abasinga obungi. Kubanga abasuubuzi abo bwe mulaba abasinga obungi nabo bakola mmere ya leero. Tubalabanga abalina amaduuka kituufu naye zaatundawo olwaleero kwaba alina okulya emmere. Kati bw'omusitoopinga omugaana okujja okukola kiba kitegeeza ku olwo tagenda kulya. Jjajjange Katangaaza eyavaako ekika kyange eky'empindi eyavaako erinnya Mazige baamutuma okugenda okuleeta omulangira yali agenda okulya engoma, naye yagenda ng'akaliridde enzige. Enzige ezo kwe yagenda yazikaza najjanga ng'aziryako mpolampola ng'ajja alya nga bw'atambula kuba batambuzanga bigere ebiseera ebyo. Ate ng'omulangira yali amunona wala. Naye yagenda okutuuka mu lubiri ate nga balina omwongerayo ekyaggwe eyo ne babaako bitalo by'omutume ekyaggwe, enzige nga ziweddewo. Era bw'atyo yagenda n'afuna ekifo we yatuula ng'ebyokulya bimukoze eki bimuweddewo. Kati n'abasuubuzi bwe batebabadde akantu ke baalina enzige zaabwe ze baalina ezo ze baali baakaza baaziridde ne zikola ki? Ne ziggwawo. Kati balina obweraliikirivu nti vaccines zino ze baleese ntono nnyo nti era still tebagenda kugemebwa. Era bwe bataagemebwa bwe kiba kitegeeza ne lockdown ejja kukola ki? Ejja kuddamu. Kati bw'eneddamu bajja kuba tebalina kyakulya. So kye tulowooza nti gavumenti yandikutte ssente n'egula vaccines ezimala. But President yatugambye nti baka vaccinating like a million people. Naye bwodda mu bituufu byabyo kituufu baka vaccinating a million people plus, naye ate abaakafuna vaccines ebbiri nga bwe kirina okubeera ndowooza bali less than 240,000 people. Kakati bwe kibeera nga kiriwo ekityo kijja twetaagisa emyaka approximately emyaka nga 5 okusobola okuvaccinatinga abantu miliyoni 22 bonna okufuna jaabu ebbiri economy esobole okubeera nga eggulawo yonna. So ate senga tuteekamu ssente ne tuva ku donations kubanga gavumenti efuna emisolo okuva mu ffe abasuubuzi, efuna emisolo okuva mu bantu abalala ab'enjawulo. Emisolo egyo gye batuggyako bagikozese bulungi bagule vaccines ezimala abantu bonna basobole okubeera vaccinated, tusobole okugulawo economy. Kubanga ekyamazima abantu abo bwe mulaba babagulidde ne bajja emisinde naye abasinga obungi tebazze nti lwakuba bazze balina kye bagenda bazze kulaba kiki ekiriwo ne kuba n'abagenda okugula bennyini tebaliiyo. So ekiyamba economy yaffe oba ekiyamba eggwanga lyaffe ku vaccinatinga bantu bonna at least the highest percentage. Omukunguluza strategy yandibadde oba strategy ki gy'osuubira yandibadde esobola okubeera successful oba tutuusa ku lyengedde oga nti miliyoni ezo president z'abireka 2 zonna target government gy'endowooza strategy ki oba kakodyoti ke twandikozesezza emyaka negitawera na 5 gy'oga nti bwe tuba tugenze bwe tuti tuyinza n'okuweza emyaka 5. Strategy nyangu nnyo yakugula. Yakugula kubanga kyekyo ekitutaasa. Essente kitulowooza nti ezimu zaali appropriated ez'okugula vaccines ezo. Kyokka baaguze ndowooza baasinze kugulamu oba pick-up. Naye bwe babeera nga baaguze vaccines zandibadde ekyamazima vaccines ezo zitwalako kuba kati for instance amasomero maggale. Buli lwoggala essomero bw'oba obonerezza omufaama alima kasooli, oba obonerezza omusomesa,
oba obonereza banka oba obonereza nenanyini essomero kyokka n'abayizi oba balibonereza. Kakati mu kaseera kano ekyandibadde ekituufu kugula ddagala abaana ne babata ne baddayo mu masomero ne baba vaccinatingira mu masomero ng'edda bwe bakolanga batugemanga pooli yedda batusaananga ku masomero. Abaana beetaaga kuvaccinatingira ku masomero. So gavumenti enoonye ssente egula eddagala bwe banga ekyetaagisa okugulawo amasomero ku baana kubeera nga bonna bali vaccinated babazzeemu amasomero babeere vaccinated. Bwe baddayo abaana mu masomero kiba kitegeeza nti ekonomi yonna okuviira ddala kwalima paka kwasembayo waggulu ejja kuba yegguddewo. Twenza nnyo Hajji Ali tunula ensonga ya engeri omuggalo guno gubaddewo ne COVID-19 ekintu kyonna kyonna generally gyekibakosezaamu mmwe ng'abantu abasuubulira mu ggwanga ya China okuleeta wano ebintu. Omuggalo we twagenda kugwa nnaku 42 jjukira muweevu yasooka twafuna ddala ennaku eziwera myezi giwera nga tuli waka. Ogw'omulundi guno gubakosezza mutya vaccines ezazze saako n'okukizingako okukanyako omuggalo mawulire mwagafune tutya tukwasaganya ensonga ezo ssatu Hajji. Fenno oba ng'abasuubulira China si kusuubulirayo busuubuzi. Tuyinayo amakampuni gawezezza emyaka 10 era gayambye kinene ku nkulaakulana y'eggwanga lyaffe Uganda n'okuba nga tukwasaganya Uganda ne China. Tuweereza bakadde baffe bangi nga mamuli ne bapolitician abatutwala ba MPs ba consultant ba gavumenti mu mitendera mingi. Naye omuggalo guno gusooka bwe gwajja oba Katonda bwe yaleeta ekimbe kino mu nsi twakosebwa twali tuzze mu luwummula kulaba ku baaboobwe abawaka ab'eŋŋanda naki omuggalo ne gutusanga wano ne guggwako ne tuba n'essuubi nti tunaatambula embeera neeyongera okuba embi. Embeera bweyongera okuba embi tetugala tugumiikirize. Omukama Katonda talekerera baddu be bwe baba nga ddala bamukkiririzaamu. Era okubaawo kwaffe wano si magezi gaffe kuba mwenna musobola okukakasa nti ebyobusuubuzi ensi gye tusinga okusuubula nayo nga Uganda eri China ebyobusuubuzi byafa ne bigenda mu lockdown nabyo. Bwe bigenda mu lockdown kitegeeza ebyakosebwa bingi n'ekonomi teyinza kufuna misolo gyebadde efuna. Kati n'olw'ensonga eyo mu bugumiikiriza buno ne batusuubiza nga bwe tuwangaalidde eri akaseera tubuuza ku bannaffe natuga nti eddagala lijja kujja oba tu update buli wiiki biri tu update eza China government zebeefulumiza ku byentambula naki. Uganda yensi kuze baasooka okuggula tezikkirizibwa okuddayo China naye baatuggulirawo okuddayo ng'ate kyannaku China tufuuse bamulekwa nga bambasada be tuyinayo omu yali mukulu Kiyonga yali akomyewo yeesimbewo nekitegeeza nti entebe yali agirekuliddeyo bwambasada. Owookubiri olw'obuweereza bwe obulungi mu kofi okuba nti ne bamuwa ekifo ky'okuba nti agenda ku bwa International Cover Organization African side ne tubanga eggwanjo ne Beijing tetulinayo ba substantive ambassadors. Emirimu gy'obwambasada ndwaleze kukitwala nti kya muzannyo naye ambasada bamuyita His Excellence. Gavumenti teyinza kudiringa na deputy ambassador kuba taba His Excellence. Any police balina giyisa mu ambassador. Wano twalina omukisa nti ambasada wano yali akyaliwo aba China naye nga tenyoye naye ekoze eki eweddeko ne tuba nga twateekayo applications eza visas okuba tukkirizibwa okufuna clearance tutambule ne batuddamu nti procedure neri suspended si kufefe abakolerayo n'abasuubuzi. Kati ne tuba nga tuli stuck tetuyinza kutambula tetumanyi kyakukola naye tetwaggwamu ssuubi tusigala twogera ne bannaffe be twesiga mu bo tusigadde tukola business entonotono okuyamba ekonomi obutafa. Naye nga bumanyi nti enfuna yaffe ng'eggwanga abasuubuzi batono basobola okugula ebintu mu factory butereevu
ensuubula yaffe esinga ya butale. Kakati ebintu by'omu katale bikyuka ku nsi sipiidi gyetambulirako. Kyennaku tuwane waffe sipiidi gyetambulirako yakasoobo nnyo. Sipiidi esinga China gyetambulirako province na province zikompiitinga, so sipiidi nnene. Tetuyinza abasuubuzi nti katugeze abadde agula toys ffe ezijja mu Africa si ze nnyingi ennyo, naye olw'okuba tuli bakalabu tuli bakujjukujju ng'abaddugavu, bwe tumanya nti mu America ekintu kino gye baakijje ate ne tumanya nti bakikolera China, tugenda mu China mu butale obukola ekintu ekyo kinini ne tubagamba kino kimwaguza Abamerika, tewali bya Africa naffe mutuguze, tukendeeza olugendo ebifo tubitambulira obijja America ye tubireeta e Uganda naye batubijja China. Kati ebyo ebyandibadde ng'ebisigalidde bibeera mu butale, factory batukyayinza kukola ki oda ndala naye era yagikola kapasite eba nnene. Ku nfuna yaffe eya GDP tuyinza kugaa nti omuntu ajja kugula konteyina 2 katugambe ebe ziba za ngoye ez'omulembe oguliko oba engatto. Purchasing power yaffe ng'eggwanga ekyali wansi tulina ogizimba, kati kino kitukosa. Ne bwe twawulidde amawulire nti twafunye vaccine nga bwe baatusuubiza, era Abachina tubeebaza baatuukiriza, baagamba omwezi gw'omusanvu nga guggwako Uganda ejja kufuna eddagala erya donation gye twagiwa $300. Obweraliikirivu bwaffe bwe tuli buli nti eddagala lino ttono $300. Tetujja kutunuulira nnyo lya AstraZeneca, eddagala lyabwe Sinovac okusobola okufuna visa processing. $300 tugissa mu actual otugissa mu butebenkevu bwabyo gyennyini be bantu $15,000. Naye Muganda ngo naye nti abasuubuzi ne batwala tugaye nti abali active bali $300 oba osigaze $12,000. Mubo mulimu abayizi, gavumenti beewerera, gavumenti ya China beewerera ne gavumenti yaffe beewerera n'abeewerera e China nabo bawera. Era mu muggalo gwasooka mwalaba ekyaliwo bwe baggalirwayo gavumenti yali forced through foreign affairs baweereza ssente obutaba mu buzibu. Mubo mulimu abalambuzi, waliwo kati kyetuyita medical tourism. Abantu bangi bava Uganda bagenze China oba mu mawanga ago, si kusuubula nti basuubudde byamaguzi, kugenda kujjanjabibwa. Abamu bagenda kulambula, abamu kukulaakulanya bizinensi zaabwe. Tufunye tutya ensi esinze abantu bannaggagga okubaleeta e Uganda balambule ku ffe bye tuyina ebituyisa ekkula lya Africa. Kati ogenda okugattagatta abantu abo bw'oba otunuulidde ssente eziva ebweru ku by'obusuubuzi China ne Uganda, ojja kwesa tulina ettundutundu ddene lye tuleeta mu ekonome yaffe. Naye kati bino byonna biba biyimiridde, ffenna tuba tukosebbwa. Naye kati kya mukisa twalonda, tufunye gavumenti empya, tulindiridde kulangirira bambasada. Osanga kijja tuyamba, sinakusanga kuba tujja kuba naffe tumanyi ani gwe tutuukirira. Mu kaseera kano tusigaza muntu gwe tusobola okutuukirira, abaminisita kati gwe tuyina wa foreign affairs. Yalina okwogeraganya ne gavumenti eri olw'entambula y'emirimu bwe giba gavumenti to gavumenti. Tulabe era tusaba bwe kunaawo gwe mukusanga programu eno eneemutuukako, atuwa akaseera tumutuukirire tumunnyonnyole. Kuba ffe ekitutwaliza kirimu abasuubuzi naffe abakolerayo, kuba ffe tusinga okulaba nti tukwasaganya. China y'ensi gy'ojja tiyeenyumiriza nnyo mu buwangwa bwayo. Mu bufunze y'ensi gy'ojjamu nga boogera Oluchina. Era kyatutwalira ebbanga bakadde baffe tubeebaza baatuweerera, abasinga munaamufunye omukisa n'osoma ku katabo ka Dr. Bulayi Muwanga Kibirige. Mujja kiraba nti byonna yabirambika. Yalina otuweerera abamu ne tubeerayo emyaka 2 nga tusoma busomi, kusoma lulimi okusobola kuba ye bukyabeerawo abadde agezaako okulaba Uganda agisakira atya nga atadde emirandira mu nsi endala. China y'emu ku nsi muyassa emirandira, era bye biba bino bye mulaba nti ffe gye tuli tetuzizza misango ate tuweereza eggwanga lyaffe mu mbeera eyo. Tuze tulaba amawanga ag'enjawulo, ekirwadde ekyasibuka oba kyakaddaala
mu ggwanga lya China gye muweereza gye mukolera emirimu gyammwe mutegeeza ati emyaka 10 kumpi n'omusomi mubadde eyo bye tuze tulaba n'okweterula ensi zonna emigalo gize ziteekebwa oba lockdowns olowooza this time on government weveniro waliwo lesson gye yayize oba ebyabalaze nti waliwo bye twapiikinga mu byasooka nti ebyobusuubuzi n'ebyenfuna byebeera affected for the third and fourth wave. Olabawo lessons zetwapiikinza okuva mu kulembeze bwe tulina ebalina omukubiriza nze ngamba gavumenti teyayiga kyali mu first lockdown kubanga singa yali eyize second lockdown yandibadde implemented differently. Fe eri gye tuwangalira mu business mukulu Haji nga bwagambye tuli nno ba investor ebweru w'eggwanga lyaffe Uganda twakata sente zonna ze twali tusavinze wano oba ki ne tuzikwata ne tuziteeka ki e China. So tuli amakampuni gayinza okuba nga 6-7 fully investing. Kakati bingi bye tuyigire China n'ennwanyisa yaabwe ya pandemic eno bwe bagamba nti lockdown pozi kye nalabyemu gavumenti kye yali ekopye mu ziri ennaku ezasooka president bwe yagamba interdistrict ne baggala district tova mu district eno okudda eno. So baali balina okwidentifyinga nti mu area district ki cases gye zirinnye eyo ne tugiggala ne mu controllingira eyo bwe mmala okulaba nga rates ezo eza spread zikendedde then you open. China bwekola era okuva mu guli ogwasooka teddangamu ebyo byeggalawo n'egamba China yonna eri closed. No, ate n'ekirala singa vaccines ezo zajja nga weeziri China kyekola bweraba awali rates nga ziri high webaggala ne bamakinga sure population eyo yonna eri mu area eyo eri vaccinated. Munfuna kati twafunye essanyu of course kale vaccines azze emitwalo 3 naye mu business gye tukoze ne China ebbanga n'eryomukwano era nga bateesa bannange bwe bagambye emitwalo 3 matono in actual sense gye bantu emitwalo 10 n'emeka 15. Kati wembuuliza gavumenti ebeera n'ababaka be tuyita ba ambassadors consul generals biki abo be balinga ba chief negotiator ba government be ba representing a president. Tulabye amawanga ge tudiringa nago n'agatutwala nga Bungereza. Kati mbuuza ambassador wa Uganda ali e Bungereza gwe waka negotiatinga you doses meka. Nalabye omukulu owe Kenya yagenze n'atuuka ewa prime minister igwanga eryatwali matwali g'eri eggwanga Bungereza kwezo simanyi G7 bwe yatuulayo n'egamba billions of vaccines ebagenda okugaba gwe ambassador to representing e Bungereza sebo wa negotiatinzeeyo dozi meka ebyo byandibadde n'eggwanga eryasooka otuwa ku doses kubanga bo bamanyi ne population yaffe. Gwaliye e Russia osabyeyo meka kale twakunganyiza sente bannayuganda bakungaanya sente ne bawaayo ndoza mwalaba mweyo lockdown abasinga ng'olaba n'omukyala atambudde agambye endeese emitwalo 2 agiwaddeyo ewa prime minister so they collected money kwezo vaccines ezitannaba kutuuka ne ku zino donation ndowooza nakyo kijja gwe onegotiatinze otya. So ba ambassador bano be tuyina abaliyo ali America yasituse ffe tubadde Tanzania yali yabigaana teyagala nakumanya bintu bya covid naye Tanzania bagenze ne bagiwa Johnson & Johnson dose miliyoni 1 naye nga ffe abaggalawo ne tukola ki ne tugoberera emitendera yabula America simanyi oba yatuwadde na meka. No, President yategeza by end of July atakuba August procuring August, yes, 2 million. Mukulu bakweyo ya procuring. Yes. TZ ndoze bagiwadde donation ya kakadde kalamba aka vaccine. Kati ffe nga America mukulu atudde wano
ambasada aliyeyo ndowooza oba tulina n'abambasada bameka abatoola n'omukulu atuula ku UN mwami Adonia ati Adonia mutusabiddeyo doozi zimmeka mu America bwe mba mugambye nti Pfizer abaana vaccine gye balabye esobola okuyamba abaana ne baddamu okusoma ye Pfizer eri mu 12 to 18 years old so how much mu negotiatinze kwenkanawa kubanga singa eyo naye ebezze emisalawo okale nti Pfizer tugenda gikuba abaana b'eggwanga amasomero ne mugaggula abaana ba headmaster bali very well organized abakulembeze b'amasomero abaana ne baba vaccinatingira mu masomero. Tukwaniriza kuwesiba ebbiri. Tukwaniriza kuwesiba ebbiri. Mbaniza nnyo nate ekitundu kyaffe kino ekyokubiri ekya puroguramu esebiri okyanenga muziko wa Gabunga Moses Wamala tukubaganya birowoozo ku nsonga bbiri ebyenfuna saako n'ebyobusuubuzi neera byonna bigwa mu sekita y'emu that is ya economy ensonga enkulu ennyo Bannayuganda banaatera Ssaabawangalya naye abakakkalabiza emirimu mu ggwanga erya China abalinayo companies oba amakampuni nasaako n'abasuubula ebintu okuva mu ggwanga eryo okujja wano bentudde nabo olunaku luno olwaleero okwongera okunnyonnyoka ensonga zaabwe ensonga z'ebyobusuubuzi nabo ba stakeholders mu ngeri gye balina okubeera ng'eggwanga liyitimuka mu byobusuubuzi COVID-19 vaccine saako n'ebyemisolo bye tugenda okutambulira ku gwe yakatwegattako mu nkyali of course ne mukadde wange omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Nywevu Bosco onava mu United Attire Traders Association ate Haj Ali Mwanje no BMK mu kiggwanga erya China Master Trading International Limited Gwanzu. Wow, ensonga zasinga okusimbako essira business consultancy, product outsourcing, logistical support mu warehousing, due diligence and shipping, saako ne trade facilitation wakati wa Uganda wamu ne China. Mukadde wange owokusatu ye mukulu Arnold Augustine oba Augustine tisinzira pronunciation gye wagisomera Masembe naye wa Equator Import and Export Company. Bwe tugenda okutambula kitundu kyakubiri n'ekyokusatu mu kirindiriro. Yes, mukulu Arnold tugenda maaso n'ensonga gy'obadde soke tumulombe ku nsonga eyo. What could be the solutions w'ebyokulya mu kulanga obukulembeze buno obuweerezebwa mu mawanga ago nga China, Bungereza, what's their role mu vaccination program okulanga n'eggwanga Uganda kisifunamu nga obadde olirambika? Neyaniriza nnyo omukubiriza program kansooke n'ekyokutereeza erinnya erya company eri Sino Equator Import and Export Company. Sino nga kiyimiriza China, Equator ekyo kimanyi kya bulambuzi ennyo Uganda wano ate import yes tuyamba okuyingiza naye ate kati tuyamba n'okutwala ebweru w'eggwanga egyo emirimu egimu gye tukwataganya n'omukulu mpozi era n'ekita kyo tulina social responsibility ffe nga Bannayuganda nga tufulumya ebweru tulina ekibiina ekitugatta China kiyita Uganda Community in China, the business community. Ekibiina ekyo gye bujja yakwongera okukyogerako mirimu gyaffe ki ne tuyamba ku Bannayuganda abaza okusobola babaako n'ensonga zaabwe tuyamba ku Bannayuganda abawangaalira China abakolerayo tulina mulimu abavubuka abakolera mu cargos endala ezaffe ez'Abannayuganda n'ez'aba China ate abo nno baleeta ssente eziwerako mu ggwanga muno diaspora funding eyo sources ezikomawo wano zo lwakuba teziri so much recorded kuziraba nga bw'owulira eziva mu America obawa but they are very big contributors to the economy of Uganda. Ate jjukira mu ggwanga erya China abo tebasobola kufunayo butuuze kaba ffe so buli ssente gye tufuna eyo ffe ino okukomawo ne tricklinga mu Uganda tetusobola kugula nnyumba China bbeeyi nnyo naye ate tuzikomyawo wano ne supportinga
nekira tuyamba nnyo ebitongole bya gavumenti olumu okujja nga balina bye baagala okumanya ate baleme tugereka nnyo misolo na policies so tubagaidinga ensonga y'emisolo tujja kugikwatako naye mwemuwooza alternatives zandibadde zitya obukulembeze obuli eyo okulaba nga ddala kituufu bwenyigirawo okulaba nga kuba tuweza ensonga ya vaccination oba okugema abalowoozi zaabwe babitemwaki gye balina okukola okubeera nga neggwanga Uganda vaccination program twenyigirawo ebitwala bbanga ddene. Kakati nze ngamba abakulembeze basindise mwaga amawanga bambasada baffe tubasaba lobbying skills zaabwe zibeere z'amaanyi. Lobbying nti omuntu agenda mu ggwanga eyo n'olobbingira nadda mu kiseera kino ye vaccine. Era nsaba omukulembeze bw'eggwanga bw'aba abadeployinga this time essira baliteeke nnyo ku lobbying for ezo donations oba vaccines kati nga America erina Moderna erina Pfizer, erina Johnson and Johnson. Let them advocate for more of those vaccines okujjawa e Uganda. Ne China no terina Sinovac yokka. Erina yendala. Erina Sinopharm. Waliyo ali Russia. Lwaki totusabira ku Sputnik? Waliyo Belgium. Yes, Belgium ndowooza yatuwa. Ne tusaba lobbying skills zammwe mubenga mulina target nti katusabire mu mitwalo 5 sobola olaba ensinga nga musabye like 6 countries musobodde okujjayo 500,000 doses. That's about 3 million already. That is I think the time population of Kampala obanga amazeeki Kampala oba you target a certain group esobola okuzzaawo economy ekoleki etambule kwegamba twewale nnyo ekintu ekigenda okuddamu ekya lockdown. Ekigambo lockdown ekyo kizza mabega buli bwoggalawo bwoti ensi ikonomi yayo eyinza okuba ogizizaayo emyaka emirala ng'ebiri ate nga tubadde tutambudde nga omukungu wa Kabaka bwe yagambye gwoggala essomero naye ng'olabanga justice abaana kusomesebwa naye oli omulimi ate nga backbone y'eggwanga lyaffe bulimi kati oli yalimye kasooli anaamutundawo yalimye ebijanjala anaabitundawo. So ebintu ebyo vegetables abo bonna bali involved mu farming. Omwalabanga wano amagi ng'oli talina nawo agateeka enkoko ne zifa amata ne bagayiwa. So nno amata ago bandibadde bagawa abaana b'eggwanga nga bali mu ssomero. Ne issues endala bw'okola lockdown ate oyinza okuba erina underlying factors etaasa kino naye ate increasing ekirala. Ndowooza walabyeko bagamba abaana embuto ze bafunidde mu lockdown zeeyongedde obukaba bweyongedde kakati ekyo kigenda tutwalawa. You're going to increase the population. Abaana be bazaalidde mu covid babies kwegamba there is an effect kati essira tuliteeke ku abo bambasada abagenzeeyo omukulembeze w'eggwanga abalage let them lobby more for donations naye nga naffe ssente ze twateekamu ng'eggwanga anaye musabe vaccine zaffe zikole ki zijje kuba bwe tuba nti tugamba twasasula vaccines naye nti mpaka kati emiliyoni 2 tetunnazifuna naye nga ssente oli azituulidde tube nga ba businessman ezo ssente cash flow so oli gwe mwazi wazituulidde ssente ezo zetwasasulira zandibadde zizaala amagoba oba eri gye bali kati bo bazizaalisa ki mufunze president zatanalonda mu mawanga agemutegeeza katugere ku China tukafokasinga awo beera nga azzaayo omuntu b'ambasada mu kifo ekyo expectations ezo zir'okulaba nga aperforming because we've seen a lot of ambassadors. The fact is aliyo kutuusa mukolo this time around mu COVID-19 in brief was you can give alternative solutions to the president nti what characters twetaaga because China is such a superpower in terms of economy n'ebirala byonna okulaba nga benefiting more than what we've been benefiting in terms of the economy mu COVID-19 where they are our partners omukulembeze. Ku luno njagala omukulembeze asindike ambassador paka abe deputy n'ow'eggwanzu eyo ambassador atwala China abenga w'amaanyi nnyo mu negotiation skills akikyekingeko mu CVs si muntu kutuukiriza butuukiriza abenga alina asobola okutuula n'ayogera n'abakulembeze ba China bakkirize ebyobulimi ebiva mu bulimi bwaffe wano e Uganda bi accessing market yaki ya China
si kofi yeka ndowooza olaba kofi agenda alinnya so trade ebeere tuwe tuleeta naye ate nga nabo bakkiriza ebyaffe ebirime biyingireyo miyembe ovacado fene twalaba gye tuwangalira ate fene bamujja Vietnam ne fene oyo teyenkana naki naava Uganda eminwe esatu egya fene esatu oba kanjiyita emiwula esatu egya fene e China gigula emitwalo 2 egye Uganda naye noolaba fene ng'afiiridde wali ku kuba omuntu atunda fene nga bw'olaba so ebintu ng'ebyo ovacado waffe bamukkiriza ayingireyo vegetables wano ze tuyina emiyembe n'osanga obumonde ate babujja yiri eri Brazil side eri kakati kiŋŋamba ambassador abe ng'ali skillful kwegamba negotiatingira eggwanga so baleme kuteekayo buteesi ambassador atuukiriza mukolo nga talina kyaleetedde nga eggwanga webabaddeyo bakoze kati ne gwe bazzaako abenga fokasi eri ku ekyo tulemenga kutunuulira just alubinga tusaba mutuzimbira oluguudo luno tusaba mukole kino naffe ebyaffe biyingire kankomewo ewa omukungu wa Ssaabasajja Kabaka ensonga gye twalabye pulezidenti azze ayogera aba addresses zaakoze mu COVID-19 osozigatagata nga zisinga nezazaakola in just ya space of a year recent yayogedde nga akakanya oba yizinga lockdown naye simanyi byewajje in terms of economy ebyenfuna do you think wabaddewo essuubi lyagatta ekituufu ebyenfuna bisobola okudda waggulu ebyenfuna bya Uganda edda mabegako emyaka nga 3 emabega byalinga bikulira ku 6+%. Yes, true. Mu COVID muno nebijja nga bigenda bikka up to the recent 3%. Kyokka ne 3% eyo eyinza okuba nga erimu mu bigambo nga ku ground tekola ki teriiko. So ebigambo bya president okutuyamba okukuza okuwulirizinga lockdown yakoze bulungi naye teyalirizinze lockdown as such olw'ensonga nti abantu nga tebannaba kubeera vaccinated economy tesobola kweyongerako kuba buli muntu yenna eyandibadde akola kyakola akikola kyokka nga ne gavumenti eri mu kutya nti naye kakati mu butuufu wano kyakola at point A kigenda ate kuleetawo obuzibu so nno nze awo wensabira nti ezasatu ze baleese ezavudde China vaccine bagiyitaani eya Sinovac eyo gye baleese from China nze njisabira abasuubuzi bange abasuubuzi ne bana abakolerayo bwe bakuba eyo vaccine tuddemu tusuubule irrespective of bino ebiriwo bye tujja okwogerako oluvannyuma naye senga abasuubuzi babeera vaccinated emitwalo 15 egyo n'abakulu bano abatuyambako nga tuli eri ekonomi yaffe ejja kuddamu okugenda nga eddamu ekula empola ensi yeetaaga kugula fule kati zino tusooke tunoonyemu sectors eziyinza okubeezaawo obulungi ekonomi sector y'obusuubuzi automatically sector yandibadde enkulu yandibadde ya bulimi naye y'obulimi olwedde tebalina nnyo buzibu naye sector y'obusuubuzi ne sector y'education ezo zandibadde ziggulwawo abaana babazzeyo ku masomero banoonya eddagala nga balinoonya kugema baana abo abali mu masomero kuba bwe banaagema abaana abali mu masomero kiba kitegeeza nti buli muntu yenna ali mu layini eyo agenda kusigala nga afuna ssente era ekonomi egenda kuddamu ekule then n'abasuubuzi bo bagema kubanga abasuubuzi senga tulondayo abasuubuzi vaccines tubeera nga tulina 15 ne tuddira emitwalo 5 kyokka abasuubuzi emitwalo 5 bokka ne babeera vaccinated fully ne baddamu okusuubula obulungi nga China bwe batugambye nti okugendayo olina okuba nga ogemeddwa ate ng'ogemeddwa vaccine eyaabwe so kati eno eyaabwe eno eyazze basooke bagemeddwa bano abaffe recently bawa mukulu hamu yasobola okufunayo vaccines 2,000 doses I think n'agema abapangisa n'abakozi
naye nziza njagala ojjukire nti buli omu yafuna jaabu emu. Kati jaabu ey'okubiri bagenda kugijjawa. Kiba kitegeeza ndagenda kuddamu agende yaddeyo mu minisitule yaddamu aloopinge okufuna jaabu ey'okumeka ey'okubiri. Naye ng'ekigendererwa kye kyali nti tugeme bizinensi ziggulewo. Kyekyali kigendererwa ki wadde akantu kaali katono. Kakati gavumenti kyerina okukola bituyambe egeme abasuubuzi ne zino zate vaccine ze twafunye bubaddemu okusobola economy ejja kugenda eggulawo mpola mpola. Naye kati saawa eno lockdown was eased naye emirimu era tegijja kutambula bulungi. Mu kwogera kwa President walabyewo essuubi percentages jazz tusomera natugamba ebyafuna bikulabwa bitina bitya. Abamu balina abamu bagwana munadde essuubi nti n'emyaka etaano kinsaya kyonna z'okubeera nga economy wise tugenda beera very stuck. Did you see any hope noga nti mukuno twandibanga tuyinza n'obutaddewo muggalo babiki okusinza kubyeyogedde? Muggalo gwo tugenda guddamu. Muggalo gwo tugenda guddamu. The only solution ey'obutaddamu muggalo yakugema bantu. Omuggalo tugenda guddamu ate economy tekisobola kukula nga tuli mu muggalo. Nga mukulu Arnold bw'agambye ebintu byonna ebitambula tebisobola kutambula nga waliwo omuggalo tekisoboka. Kati President yatunnyonnyodde nti economy egenda kukula by 3%. Theoretically it's okay, but practically it's not impossible. Tekisoboka kubanga kati for instance wetubeeredde mu lockdown ng'ettooke ligula siringi kasanvu. Kakati kyokka n'agaleeta duli babadde bagaleeta nga bagatwala mu butale abantu ne bagagulayo mu butale. Kati emmotoka ze zisimba layini bagagula ku mmotoka naye ng'aligula siringi kasanvu. Kati gw'olowooza w'emmotoka mu nnimiro yaligiddeyo ku ssente mmeka? Ayinza oba yaligiddeyo ku siringi 2,000. Kati kiba kitegeeza oba yaligiddeyo ku siringi 2,000 oli kimwetaagisa okutunda amatooke 15 12 aguleyo kiro y'ennyama emu. Kati eyo embeera teyinza kukuza economy. So solution y'ebintu byonna gavumenti kunoonya ngeri yonna gyefunamu vaccines. Osiza naffe ezibaddewo ezireeteddwa COVID-19 nga buga nti zino ziyinza okutuyambako mu maaso singa ziba ziteekeddwa mu nkola nga zireeteddwa COVID. Nebaza nnyo omukubiriza. COVID atunyize naye ng'omuzungu bw'agamba buli wali ekiro ekiddugavu wabeerawo omukisa. Egimu ku mikisa gye tufunye mu COVID kyatwambudde ate era n'atulaga obunafu bwaffe n'obuyiiya tubwetaagisa. Njagbawo example emu. Gavumenti ewadde abachina industrial parks. Mu China buli wali industrial park wabeerawo research and development centers. Bwe tuba tuwadde square mile 2 gavumenti egambe eka 3 mututeewo industrial parks. Abantu nga Professor Engel omukyala w'eggulu yakoze Covirise n'abalala bagezaako okuzuula eddagala lyaffe bandibadde tebafuna challenges kuba bano tubagamba they must be fully equipped with the latest technology. Professor Engel yandigenze bugenzi oba ate fee ng'akola product ng'ebeera trademark niyo company ya China egifulumiza Apple bazikolera China naye zina trademark design in USA. Ebyo twagala okulaba byonna bikyasoboka. Bwe tuba tubawadde okukola enguudo si za bwereere tugenda zisasulire nebizima myaka 3 oba 5 mu maaso. Tubaga oluguudo lumuleese 50% must be local content of the laborers you're using. Ze sente okudda mu bantu. Omuntu azimba ku luguudo olwo azifunye ajja zizzaayo oba zisuubuddemu no problem naye ajja zizza mu ekonomi ya Uganda. Ffe abalina ekonomi emu kusinga okuba enzigule tinja ku example y'MTN nti ekola ssente zonna ne zifulumya amagoba nga tewali basigadde Uganda. Ng'ensi tufune tutya ku ssente zikola nti zisigala wano singa enguudo ze tuba tubagaba 50%. Gavumenti erina ways nnyingi. Tulina youth unemployment. Ministry of Public Service kyankola tuleme gikozesa bukozesa nti olw'okuyamba babyabufuzi. Era ng'emirimu egambe mwenna abaasoma abalina degrees kuba kye tunoonya si kye wasoma
naye olina obukugu n'amagezi agasobola okukola ekyo kyetugenda okuyigiriza kyekigendero kyokugenda mu ssomero si kubanga kasuku tukwata bukwasi nyina kukola abcd tetuli robot omuntu akyuka n'embeera bwe baba bali kuwulira luga nti abantu 3,000 bagenze ekyankwanzi babayigiriza tebalina kulya nguzi tebalina kukola mwoyo gwa ggwanga emirimu nga gino nga gizze nti kampuni bweti ejja cccc nti etulina bagraduation betwapasinzawo 4,000 babadde ekyankwanzi emyezi 3 mubawe emirimu sente zibe nga zikola ki tusobola okusigazaako wano industrial practices era zijja tuyamba okuba ne sako nga tesobola tutwala mu maaso kuba bw'otunulira vision ya sako teriiwo twandise mukulu salako atagenda abachina ne bad industrial parks batukole R&D centers ebintu mukulu sali atadde nnyo emphasis mu bulimi ebintu byetugenda okulima tugenda bitundawo nibutugaba bugambye regional bodies eza economics ECOWAS sadakani East African Community tuba wa kife kyetufunamu tuli baliminga eggwanga naye tulina okukola value addition ku muntu kinnooma omusuubuzi kijja kuba kizibu naye singa transform technology kibasebo tubawadde ettaka muzze naye mutuleetedde technology gyeki China bakaza ffene wano tunulira omulimi mu lockdown zonna emmere egudde ebbeeyi lwaki kuba tuli baggalire ate eri gyeba nabo balinga abajejjako erimekkaliri kukwengerera mu nsuku naki tetulinawo tekinologi ayinza kukuuma amatooke gano nga malamu oba muwogo oba lumonde oba amayuni oba ki ate emmere wano gyetugalabanja ebweru ya bbeeyi wano tunulira ebintu ng'ebinyeebwa tubirabanga bya layisi nnyo naye mutenda bwebuuza omuntu awadde ku kyeyo omuntu naliko okutumya kabalagala kitwamu kyakuyiga ki opportunities weziri naye omuntu nga kinnoomu tetujja kusobola kati ne sako zino tukyuseemu tuveeko akafaasonyi tubyulinga ensi zonna ziba ziddeyo mu cooperatives China balina banka emu ekola ku bya bulimi bwokka ye banka esinga okuba ennene Agricultural Bank of China terina wogenda mu China wotajja kusanga branch kuba efa ku muntu wa wansi katuddeyo mu nkola eyo mufito gasako wanti mwamisala awadde bayimbi awadde bakinedda waliwo kasiita kati ku nsonga ya vaccines kasiita olina bamemba bameka tufunye omukisa nti tubadde mu muggalo bajje mu kikuba bamanye abasuubuzi bano abasuubira mu kikuba bali bameka tubasse ku priority babageme babe basobola okujja ne bagulawo amaduuka ekisawe tetunnagigaa ne borders omuntu ava Sudan okujja okugula ebintu wano amanyi nti nyina bwentuukira abantu bali safe tukwaniriza kuweesiba ebbiri tukwaniriza kuweesiba ebbiri baniriza nnyo natanyi mu kitundu kyaffe kino ekyokusatu ku nsonga eza ebyenfuna wamu n'ebyobusuubuzi China muziko wa Gawunga Moses Wamala era nga tukyakubaganya ebirowoozo butya bwe tusobola okuyitimusobola okukomyawo ebyenfuna byaffe waggulu n'okulaba tutya bwe twewala oba bwe twewala omuggalo ate omulala ogunaddirira kuba waliyo weevu ey'okusatu n'ey'okuna abakulu bano sibatadde ku nninga naye mbatadde no za katebe batunnyonnyole bo ebirowoozo byabwe balowooza kuba basuubulira mu ggwanga erya China biki bibalaba eyo wano bye tutakoze kwa kirungi nnyo okwegomba gavumenti zaffe zino zeegomba nnyo mu Africa nti gunte mulaba Joe Biden wa myaka 80 ameka lwaki President Museveni mugamba nti aluddeko ku ntebe nga ne bali gye bali batate ebyenfuna wano sabakulu bano yemboozi gye ntuddemu nabo tulabe biki bye tutakoze ebisobola okusitula ebyenfuna byaffe nga tubusobozi tukkiriza nti tibulina yesaji tumbwe ku nsonga emetikabiri n'ekitundu era ffe tutakoze kuba tulaba amawanga Rwanda Kenya Tanzania speed gye gatuyitirako
ate batutegeeza tuli ggwanga lya kusatu mu East Africa erikula. Njagala oyongereze ku nsonga ezadde byetutakoze okulaba mu COVID opportunities ezinga zoyogeddeko era tusobola kukyusa tusobola kukola biki bisobola okubeera nga economy ne bannansi beeyagadde kituufu temugenda mugenzi China nina amagezi obukulembeze mwabugawa at least galekawo bwesi. Neeyanziza nnyo okwongereza ku nsonga zange oba ezaffe awamu nga bwe tutudde. Tulina omukisa gw'okuba nti ensi yonna ebadde enzigale. Buli muntu lw'omuggalira olwaleero mukirabyeko abantu badde ennaku 42 ku muggalo bazze mu kibuga kwekubako nfuufu nakuzza bwongo bupya. Abachina balina ssente ze twetaaga mu bulambuzi bwa Uganda, baagala okujja mu Uganda nga bwe twatwala opportunity okutegeeza ensi yonna nti COVID atutabuseeko. Tutwala opportunity okutegeeza ensi yonna TV ezo CNN ani zonna tubagaye bannaye ekintu tukikwasizza maanyi era tugemye abantu baffe bonna mu mawoteeri. Ekyomukisa ekiri mu Uganda tulina Yohowa kuba obulambuzi bw'otunuulira ebyenfuna bya Uganda buleese ssente nnyingi mu ggwanga. Tubutuulidde Tanzania ekola ebimu ku byagirwana kulanga nti balina COVID butafiirwa bizinesi ya byabulambuzi. Kenya ekola tulina omukisa tulina Uganda Airlines yandibadde kati lwesinga okukola. Amawoteeri gavumenti tusabeko stimulus package gabana Uganda bagawe stimulus package tuve mu byalo za UDB. E process mpanvu kitwale nti ozimbye ennyumba za kupangisa zibuliddwa abapangisa okumala emyaka 2 kwebye tugendamu ebintu by'owassaamu tebiyinza kubanga biramu. Nze omulanga gwe nandikubye kuba ebimu ku bye tusinga okupromotinga ge mawoteeri n'ebyobulambuzi gye tuwangaire China. Bagawe package nga gye bawadde abayimbi. Bagawe amawoteeri tulina Yohowa ina bammemba bameka nti 3 tubawe trillion tetujja kukosebwa. Bagazze bujja tukompiitinge ne bannaffe abali ku misinde emingi nga Tanzania ne Kenya. Mwalabye omuwala Lupita Nyong'o muna Kenya Omumerika enzalo ya Kenya promotinga Serengeti ne National Parks eziri Tanzania. Ffe tukoze eki? Twetuddeko kiraga nti bali bayingiza tugamba teri kutambula. President Muhammad yasuse n'agenda meeting mukulu munne e UK. Twetaaga okuba nti ensi tugiggula ebiseera tetuggalanga President taggalangawo booda za Uganda nedda. Naye tukyusizza tutya Kenya kiki ekoze kye tutakola wano obuli bw'enguzi ku kisawe buveewo. Eno ensonga y'ebyobulamu nkulu nnyo eggwanga lyonna okukola emisingi gyali bantu kuba balamu na kuba bayivu. Ensonga y'ebyobulamu okugema abantu tusaba minisitule kati test kits zakka bwe tugenda kugema Kampala census yafulumye UBOS n'eraga nti Uganda tulina population bweti n'amayumba bwe gati tumanye kato kinyo wali abantu emitwalo 2 NASA ne abantu emitwalo 10 tugende tutesting NASA na yonna ngabo tusobodde okugondera amateeka abo tukagondera ng'eggwanga tinakwana mobility wadde batambula NASA na tugenda bali naku nnya teri afuluma NASA na nina tumalo bakebera tumanyemu abalwadde tumanye otandikira okugema kubaga okugema bagamba testinga ogeme kati izo no opportunity weziri abasuubuzi basobola government zino ze parameters ze tubawadde abali mu byamadagala basobola okuleeta test kits ku sente government zesuubira nti zensamusa buli munaganda nazisobola oba iyo nga government tenyigirizibwa ku sente ezo bate bazireete tumanye nti bafunye sente mu government ate bagenda zizza mu economy naye buli kintu government bwena yagala ekyemalire yegula ye negotiating yekola sente tezidda mu bantu. Tusaba government eggulewo mu phases naye ekintu ky'okutesting ekira ku byobulambuzi ekwate vaccine ezazze enoonye Yohowa network companies zonna database bagirina balikote bayira na mitwalo 2 baba testing abagemeddwa bawi certificates tulange eri ensi nti bannaye bw'oba ojja kulambula gy'olaga abantu bonna bageme abajja okutambuza bageme abakuwa emmere bageme abaweereza bonna bageme kati kibeete etteeka lyetukola bayiro ate ekwata kuffe bannayuganda nti abazze mu mawoteeri gaffe bageme oba
bayise ku kisaawe babakebedde babadde certification nti bali okay obutabaaza ate balala naye tuwa business erimu ssente nkuwa ensi yonna tetambira ku service nga mpumbabumba tukopa America Biden mulaba paka kati okuba lwe yajja yali afiira mu nnaku 10 agendeyo y'okufuna ssente za stimulus package okuzza economy ya America engulu kyanaaba agimaze paka kati bakyateesa ku ekyo ayagala ssente suka mu trillion 2 azizze mu America bennyini si kuwa bantu bagwira mirimu wabula mu America mwennyini abali mu byobulambuzi abawemmeka azze enguudo bupya azze railway bupya azze ebisaawe bupya ezo ssente zonna bwe tuzogerako zisigala ku ba local contractors ne bwoba olesa bava ebweru zidda mu economy ye tipeka yalinga azeeweze mu gavumenti najja mu nsawo ya dio na samu ya kkono naye nga zigenda kumala ate zikomewo mu kitavu ky'eggwanga kati tusaba ne yaffe tukoppemu ebintu bye tusobola okulaba nti bituyamba naye nga mmaliriza abayizi ekintu kye bayita business eba ecosystem emirandira gy'eggwanga lyonna okunywera giba ku bulamu na buyigirize bw'abantu abayizi twandisabye gavumenti erabe engeri yonna gye baddayo ku masomero oba bwe bateerawo entambula empya nga minisitule bwe yagambye nti monitoringa covid aleeta kugula pickup monitoring kikulu nnyo tuyinza kitunuuza ne kitukibuusa amaaso olw'embeera gye tulimu ey'obwavu ng'eggwanga naye nga mu ndowooza yaabwe nga bannassaayansi eyinza okuba yali ntuufu naye kati mu ndowooza yaffe ng'ey'amasomero bwe tuba tupromotinga baasi za bubu lwaki gavumenti egaba tugenda kugula baasi 10 oba 14 tuziwe ab'amasomero abaana abava mu dde bamanyi we bava buli kitundu bakimaakingi muva wano mulinyira wano mudda wano bazadde bamwe babanona abali mu boodi mbo basigaleyo tulabe nga eggwanga tulitambuza ligende mu maaso naye nga abayizi bali ku ssomero kuba ecosystem y'omuyizi okuva ku mulimu nga omukungu bwe yagamba balya banywa ebikozesebwa n'okugaa nti bubu kuba kati ebitotole tetukyabimportinga ennoni tezikyava Bulaayi bikolebwa naye kati babiguzaani ku ssaawa ebitabo bye baakola bitudde empapula zitudde ennoni zitudde abasomesa bo bali bubi nnyo tinabo beetaaga kati okusooka okubangulwa okuddamu okuyigiriza abayizi okuba batuuka ku mutindo ekyo ensonga y'okugamba nti online studies ensi yonna kya-adoptings kirungi naye kinaakola kitya nga ate wano internet tugyongeza tuyitaddeko omusolo gwa 12%. Bazadde bameka asobola okugulira omwana internet n'abeera okwo n'asoma n'akola research. Tusaba gavumenti ebintu ebimu ebitunuulire ebyalining ne sectors endala. Owalebe ayinza okwagala okufuna omusolo naye ate gwa affecting economy. Awo tugenda okujja hati okulu nnyo ensonga y'omusolo era tusinga wese omukadde wano mukwana bikakwenda kikabiri ku nsonga ya stimulus package nnyo mukadde ya kukiruma mu stimulus package y'omundi ogwasooka gye baasuubiza bannansi okuyita mu UDP abantu okusinza ku mukutu gwa New Vision that is ekitongole kya gavumenti y'abantu abafulumizibwa ng'ate bantu bizinesi zaabwe zo zaali zaggwa ddala z'amaanyi olowooza tusobola tutya okuyamba munnansi naye afiiringe nti ssente n'emisolo gy'ateeka at least gavumenti enakyayigiriza mu nekikabiri mukadde waabwe. Bali nnyo mukulu kaakati kigambo stimulus package ekyo kigambo kirungi naye actuality yakyo mukiteekamu okoze stimulus package abazifuna be batuufu bwe baba bazifunye bazifunidde ku interest rate ki buli omu mujja kukanya nange nti interest rate banka kwetuweera ssente eri waggulu nnyo ffe eri gye tuwangaalira owulira nti bw'oba osobodde ozifuna interest rate ziri mu 2-3 naye ffe wano tuli mu fifu 15, 16, 17 ebintu kubwe bityo so stimulus package eyo ogiwadde omuntu omutuufu ogitunuuliza baani oyo gwogiwa agenda kwongera ku ggwanga kati singa oddira olina is United Traders Attire Association kasiita ebitongole ng'ebyo obandibadde bawa stimulus packages ezo ate nazo ebyo gyoyisiza mu UDP nga bwegambye rates ziri high compared to other countries. It doesn't encourage kwega omuntu azitwala naye nga
mindset ye already eri mu failure mode olwa percentage gyokola ki gyoyagala. Naye ate nga sente singa otaddeko amagoba matono kuba naawe obanga eyazifunyeko like a donation, why are you raising the rate so high? Kakati n'ekirala bakkirize banka eya the Arab system, the Arab banks ez'abasiraamu interest free kubanga era bwe bakola amagoba niwe bazizaamu mu ggwanga ndowooza kijja nakuyambako ku competition nti ono bw'aba agabira interest free kakati nze lwaki ndeegeeza zange zibeere mu 20. Let me put it competitively. You encourage the public to borrow and invest. Abantu balina idea nyingi, you just have to incubate them. N'olaba is it worth financing? Infrastructure ekule kuba abantu basobole okukola business. Ebyenfuna ng'abateesa bannaye bwe bagambye ebyenfuna n'ebyokusoma byebiyimirizaawo eggwanga so that interest rate bank balyongere okukitunulamu. Emirundi mingi tugenze mu bank era naawe n'owulira rates eziriyo tezikuyamba kakube mu kuzimba. China gye tukolera sindaba olumu bagenda anti bagamba is it operation wealth creation then poverty biki ebyo. China no best example kulaba balwanyisa nti osanga president buli mwezi ayina ekyalo kyagenda n'akyalamu naye bw'agenda okukyala atuukira ddala ku muntu asembayo obwavu mu kyalo ekyo n'amubuuza twandikuyambye tutya okulaba nti ova mu bwavu n'aleeta idea ne bagireeta ku level endala bagireeta ku level eya LC1 naye n'alaba oba kirimu kati abantu abali awo nga 6 basobola okukola ekintu ng'ekyo bwe balaba nga tekiriimu ate ng'ono balemeddwa mu mbeera ey'obwavu gavumenti zeeri zizimba n'ennyumba ne ziziwa abantu naye kankulage zifuniramu zitya. Gavumenti bw'eba ezimbye sementi emuguze mu Uganda bannayuganda bakola mu cement factory baba bafunyemu emitayimbwa abazimbi abo bennyini bafuna ssente kati zizo owulira nga bwe bagamba kale UPDF ezimbe biki nezino ezimbe eggyeyo abantu anti balwanyisa bwavu. So nze ngamba stimulant packages zino ne operation wealth creation singa baba bazitadde mu bantu abatuufu bijja kutuukirira naye currently zendooza teziri mu kufunibwa abantu batuufu ng'ebagambye Rwanda ekigitadde ku ntikko kati bya bulambuzi naye ng'amazike gasingawa naye kakati Rwanda yagenda n'eteeka essente wazirabye ezitadde mu Arsenal club eya Arsenal ya timing club ki abaddugavu zibasinga okulaba wano omupiira mindset nemanya nti mindset y'abaddugavu eri etya baani abatunuulira nnyo kyekisinga okutwala abantu mupiira bali eri mu betting negamba visit Rwanda naye nga ku amazika agasinga gali eno e Uganda gamanyi n'okusa ne gasigala eno bali ne banga tebalina naye kakali akalango kagenda that tells you ebyobulambuzi bibayambye. Naye ffe tulina bakyeputegeya abasajja badduka emisinde ensi yonna erumanyi bakita omuteeka nga ambasada buli waagenda mu kudduka kwega naye nga akubira akalango visit Uganda mutwale alabe amazima mutwale ebyobulabuzi ebyo byonna abe nga ye promote muteeke ku CNN musasulire abeere ku CNN abaana baba badduka emisinde waliwo ekirala kye tulifuna abasinga bakyeputege n'owulira world record holder kyekirala kyolinda zezo opportunities ziri ate ahajalize yagambye eyo nayo opportunity yagira mu covid ate tetwandiki tetujja gimisinga ng'eya ey'omugenzi Akibuwa nga bwe yagenda n'okuba nti kakati n'ekisaawe kye tekiriyo so tusaba ezo opportunities zibe utilized ng'ezo ensonga nkulu nnyo mu kubalo ne omukungu n'ekampo yakadakika kamu ku nsonga y'amazzi n'amasannyalaze ne bank loans ne rent w'emizimbe gavumenti erabika teyambye basuubuzi kuba teyambye muntu wa bulijjo kubanga amazzi kintu kikulu nnyo naddala mu covid oba muno kuba tugamba tunaabe engalo era emu ku nsonga SOPs zibatuwa ezisinga ddala amakulu kunaaba mu ngalo buli ddakiika kyokka okunaaba engalo tukozesa amazzi na sabbuuni kyokka ate amazzi
gali ku buseere aba National Water and Sewage Corporation tebaawummuzaamu wadde olunaku olumu okusaba okuleeta bills z'abantu okubasaba amazzi kyokka nga gava wano waffe amasannyalaze tuzimbye eddaamu ndowooza kati tulina obanga musanvu kakati ddaamu ezo zetuzimba twali tulowooza nti amasannyalaze gagenda kubeera nga ga wansi nnyo naye kitumalako amagezi oba kitwewuunyisa okubeera nga amasannyalaze n'okutuusa essaawa ya leero gakyali ga bbeeyi ate mabegako awo towards lockdown ate geeyongera ne gabeera ga bbeeyi nnyo kati ate bwe twatuuse mu lockdown teriyo help yonna ezze ku muntu wa bulijjo ate ng'omuntu talina ssente zisobola kugula units ali waka alina okunoonya ssente ez'emmere anoonye ssente z'amazzi anoonye ssente z'amasannyalaze ate nga takola kubanga bw'ataba n'amazzi covid ajja bakwatewako kuba tebanaaba ngalo bwe batabe n'amasannyalaze wadde kafyu time ebadde nga yatandika ku ssaawa emu kugezaawo ku cabinga down insecurity naye era ogenda okumaliriza nga era ne insecurity teyinza kuggwawo kyokka bw'obeerawo amasannyalaze ekyo oba kikabinze down. So ekyamazima gavumenti nebeera nga ku ebyo ebintu ebibiri teyambye nnyo kati ku nsonga ya bank loans ndowooza kiyinzika okuba nga mu Africa wano wetusinga okubeera ne rates eziri waggulu interest rates eziri waggulu. Bank of Uganda yareducinze to 6.5% lending rate kyokka tuyizo commercial banks tezareducinzeeko wadde zikyali ku 19, 20, 22, 24 kyokka yo Bank of Uganda yareducinze to 6.5. So kati ogenda nolaba nti tulabire ddala nsonga lwaki Ministry of Finance tiragire bulagizi banks zino despite the fact nti tuli mu private these are private businesses naye at least bandibadde bazicontrolling okusobola controlling the entire population abantu basobole okuziganyulwamu naye toyinza kubuulira nga mwezi bank emaze okwanawunsinga Bank of Uganda nti fe tureducinze ku sente zetuwulirako commercial banks to 6.5% ate n'ogenda okunonayo looni ate bo ne bakugamba nti tukuwira ku 22 kyewunyisaamu n'ekyo kyonna gavumenti yebadde yina okutaasa mu mbeera eno. Ku nsonga ya renti lockdown oli yasooka abantu basasula rent balandlords babagamba basasule rent ekyamazima n'okutuusa essaawa ya leero abantu bakyasasula renti oli jjukira nti bwe muba mwakagulawo businesses ziba wansi nnyo kati business zaali wansi nnyo abantu ne basigala nga bakyasasula renti bajja basasula renti babadde bakamumalayo babamu tebanabana mumalayo ne tugenda mu lockdown endala twagigendamu nga 19 ng'omuntu yasasudde renti ye ng'ennaku z'omwezi 5 ne tuyingira lockdown nga 19 kiba kitegeeza ogwo omwezi gw'omukaaga yagukozeeko haafu kaakati ate Julayi yenna tamukoze naye waliwo balandlord abamu bayinza okuba nga si bonna abajja obbaga nti ate ne Julayi naye tumukola ki tumwagala kati olwokuba nti talina kyakulya talina kyakukola awalirizibwa okugamba nti kale nja musasula kampaayo akadde enkoleekoleyo nsasule eventually capital we n'abeera nga ye aggwawo kati ne bwe tunaaba twagala okupromotinga bubu by Uganda build Uganda naye nga amasannyalaze gali waggulu nga rent fares zikyali waggulu nga amazzi gali waggulu nga n'emisolo kuba gyo emisolo gyo bwe tunaatuuka ogyogera ate gyo gyewuunyisa kuba gyo tegiri waggulu naye nkozesa ekigambo oba kinaaba kibi mikaalaamufu tegirimu nsonyi n'akamu so kakati ogenda n'osanga omuntu tulaba twagala nnyo okukozesa okupromotinga bubu it is hard okupromotinga bubu ng'ebyo ebintu byonna gavumenti teyambye kubituyambako
Wengine okudira okwekyo eky'emisolo discussion y'amaanyi nnyo. Ekizibu ky'emisolo mu financial year eno n'emyaka gyonna gye tubaddewo gibakosezza batya ebintu by'emusuubula okuva e China ne kama zimukolerayo n'okudda wano ewaka kuba bangi bakikaaba ekizibu ekyo. Mu nsi yonna omusolo kintu kikulu era kirungi nnyo. Era sijja nti abasuubuzi tebaagala kusasula misolo kuba ne bagirinyisa batya beenyweza ne bekakamulamu omusolo ogwo. Emisolo kintu kirungi nnyo naye kireetawo obutali mu matuvu eri abawa omusolo. Gukoze ki? Toyinza kubanga njagala ekizampo ya Kampala munne mutukolera emirimu CBD nga mu mwendo musinga enguudo ennungi. Twakula tusoma tumanyi Kololo teba nfuufu, Nakasero teba nfuufu, naye bw'oyita mu Kampala muwandigambye nti bye bitundu ebisulwamu abantu abasinga okusasula omusolo bye basinga enguudo embi. Kati kireeta obwennyamivu mu bantu. Naye ng'oggyeko ekyo waliwo emisolo egiringa egiri double taxation kati ngaffe ku bitufuna mu basuubuzi betuweereza. Omuntu azze okugula ebintu tetuganye tupromotinga bubu naye tayiro kijja tutwalira ezo ensi okutuuka ku level okusuubuza ensi yonna product yazo ziba ziyise mu mitendera ya myaka. Tetuyinza kuba nti fe olwatandise leero netukola quality yaffe esinga ey'abali. Kati n'osubjectinga Munnayuganda ng'otadde omusolo ogukugira okuyingiza ebintu. Kituufu President bw'akaayana nti Uganda tugifudde supermarket ku bintu ebimu mutuufu naye nga bani ababireeta. N'osanga ng'Omuchina aleese muno ayimportinze juice gwe bakolera e China. Ekyo tumuwagira oyo amubaningi. Bwe babaze kolera Uganda banyo bwe tukoledde Uganda, Britannia naye efune, Rihamu naye efune. Naye bayimportinga juice bwe tutayimportinga amakuroni kyennyo kye bakozesa okukola amakuroni. Lwaki zino factory edda ezimu tozigamba kati gano amakuroni ge baleeta nedda mbaagaza ekyuma ekikola amakuroni. Buli nsi gy'ogendamu olya mmere gy'osanzeeyo naye wano Uganda wokka w'osanga tulina supermarket ez'Abachina ezeetongodde. Bajja kugamba nti ziriisa bannansi baabwe, ekyo si kibi naye that would be a special zone. Ti Abachina abali e Uganda ebintu ebabigula mu Kampala balina supermarket bweti. Tukwaniriza kuweesiba ebbiri. Tukwaniriza kuweesiba ebbiri. Obutabanyigiriza emmere yaabwe bakola ki? Ewakiso bagigula wano, e Masaka wano, naye si zibunya nti zireeta tezicompeting ne capital shoppers. Kano olesa nti emisolo weewunya n'okwewunya ebbeeyi kwe batundira ebintu oba ddala ntuufu oba nkyamu nga product yemu yagitunda wansi emitwalo nga 5 oba 10. Kati n'olwa nti capital shop ate omudduseeko gwe Munnayuganda yandimuwagidde ayamba gwe Munnayuganda munno ate n'okigula ewoono investor. Kati emisolo tuba n'omusolo omulala abasuubuzi okusinga okubatawaanya gwe gwa UNBS. Mu mazima ddala ebbanga ab'MP lye bazze n'aba UNBS okulambula e China ekiyitibwa laboratories wano tetulina kye tuyina. Namma tulina nga bw'omulaba ezo zonna laboratory naye tezikebera bintu byonna. Abo bakebera mutindo gwa ngoye gwokka. Ne mugenda mu kitundu ekirala bakebera tayiro
zokka nemugera mu kitundu ekyo gye baateeka endala zikebera electronics ate si zonna nti TV ne kompyuta ebikwata n'okufumba amazzi nti mazzi naki byokka naye nojja ndakugamba nti omuntu olina okuleeta ebintu kuba gavumenti yasayininga endagaano ne kampuni ezikebera omutindo omuntu sente zeyandiseevinze kuba tufiirwa ebintu bingi emisolo eyinza okutunira gyetulowooza nti gavumenti yokka gyekola naye waliwo emisolo egiri indirect ngenda kugula bintu China sente nyina ozikyusa zirina mu shiringi sooka nezikyusa mu ddoola ogwo omusolo ne gugenda naye gwasuubula atali musuubuzi tolowooza nti musolo naye guba gugenze olw'exchange rate nezikwata ddoola nentuuka e China gyakugula binoga fe sente zetutegeera zezaffe RMB noddamu n'okyusa n'ofiirwa era awo ogwo nagwo musolo n'otandika okugula ebintu notuuka obireeta tibirina okukola inspection ani akola inspection munnayuganda oba kampuni z'abachina kuba bo abachina bagezi kampuni ya America naye abagikolamu kufuna ssente bachina si America nti SGS Bureau Veritas kampuni si ya China naye etteeka liri nti abagikolamu 90% bagi era okusente zagenda okujja kugwa munnayuganda alina okusasula 90% abachina bano abakolamu abakola mu laabu ezo abakola ki wano si bwe kiri kakati neweesanga nti abasuubuzi omusolo ogumu gusinze batawaanya ye UNBS tax nti ate ebintu bye bakebera waliwo batajja kussa ku certificate eyo kino si tekiri mu mankwetu tiweziba electronics bagambirawo ezo tetujja kuwa certification kuba buli factory ekola electronics eba certified era tebajja zissaako ku certificate tinyina TV 5 mu container mulimu tero mulimu ki tero bajja zipasinga na biki na biki era bakuwe certification ya report otuuke wano bagambe nti container tugisiisinze kuba TV sinkebere naye Uganda tulina ekkolero lya TV agaaliwo gasembuule tetumanyi gaava ku kyokugwa naye in actual sense we are just doing assembling kati wakye tukolagana ne company ziri ne zijja ne tugamba kale ne tukola assembling how do we transfer tukola check transistor kuba ekisinga okwewuunyisa nti material mwe bakola ebintu bino bazijja mu Africa ezisinga bazijja Congo cobalt coltan ng'eggwanga tukoze tutya okola technology ono wano tuprocessinga coltan waffe n'ekirala bwe ebintu bye bajja wano okukola balance of trade bwe tuba tugenda kukola import substitution siwagirira ddala kuba nti munnayuganda alina okutwala ebintu bino abituuse ku pooti y'ensi gy'abitwala nga kosti zonna ziri kuye bituuke bamugee nti omutindo si gwaggwo kuba takyalina kyakukola kubizza nga bwe tukolagana nabo mu byonna bajje wano bateekewo senta yaabwe verifyinga export zaabwe omusuubuzi waffe abikole agatteko value addition abibawe wali babipasinge babyetwalire tetwagala nje kufuna sente zisusse nsalo tumuwe FOB Malaba FOB Busia olwo FOB Ntebe bo babyejjira babyetwalire ffe zetwagala zino zebalesse wano kati omusolo guno gwa UNBS ekimu kye tusaba kye bandikoze nga bwe tulina infrastructure levy teri musuubuzi ayagala kuleeta kintu kibi bwe babaamu babaseeko amateeka era weegali gakole naye aleese ekintu nga kya mutindo gwegwo guli fit for human consumption omusolo guno agusasulidde Uganda asinga ogenda nti buli container ejja nga ya 20 feet tugenda gijjako $10 eza UNBS oli akiteeke mu mbala ye nti byonna byengula nga sinnasasula musolo gwe babaze bintu guno weeguli gwo guli standard yino okukola ogusasula naye asasula $8 10 15 ezimu container zigala mu $13,000 asasula UNBS kufuna certification najja wano ate ya container ne bagikwata bagukolera structure awo tulina 1.5 infrastructure levy bagaa nti tubuildinga capacity ya UNBS mu myaka 5 buli container ejja eba 20 feet esasula $5 oba 3 40 feet esasula $8 oba 10 gavumenti ebale nti container zizze omwaka guno mmeka
tufunye ssente mmeka mu zino industrial parks zennyini zetugamba mubatera laabu ezo kotena ogenda kugaba ttaka gavumenti lyegabira mu industrial parks egabira mu square mile butereko laabu ezo nti aha ebintu byaffe bizze nti kino bajjemu samples bazitwale bazikebere naye UNBS ega nti ena capacity emirundi mingi tutte samples z'ebintu ng'ebiri electrical tebidda era amaliriza bakomyewo ne bajjako ekufu ne bagamba genda otunde ebintu kati essence nekubula kigendero nekikubula bwodda mugenda kukebera omuntu n'abawa TV 3 ne muzikeberera emyezi ena naye ebintu byebakutte biri under lock until UNBS certifies nti biyisa kati omusozi nawanga n'ogwo omusolo gulinda electric nagwagufiirwa kuba loose eyo talina wagisa mu bitabo ensonga y'emisolo nja kutandikira kuwa example nti omuntu bw'aba agambye nti tutaddewo omusolo nti tuyinza tukucharging bwetutuuka tuyinza tukucharginge bwe tuti oba bwe tuti kati nawulidde era ndowooza n'ensoma nako bwe bagambye nti ab'engoye simanyi kwe basinziira nti awamu tujja kukozesa kilo awamu tukozese eri I think import duty oba $3 per thing ekintuntu bwekityo ekintuntu kati simanyi oba baganda baffe abatunda engoye nabo bagenda bawa minzaani bwe mba mwenza ogula essaati eno mukungu wa kabaka mukulu nywevu asooka mpimira nga waayi eyo essaati yadde kilo 5 URA we yaginzigyeko awo wetugenda ogamba nti awamu tujja kukozesa bwe tuti oba bwe tuti kitegeeza nawe kyotaddewo tukitegeera bulungi kati nzikanzire ku nsonga endala ndowooza ebintu bino byonna we tututawaanyiza kuba ne bannayuganda as in a patriotic Uganda nga opulaningira eggwanga ng'olyagala eggwanga lyo ng'okimanyi oli muzadde nti nekyoseetinze one or another either kikuddira oba abaana b'ozadde kola ekintu nga eggwanga lyokola ki oyagala kati simanyi ba scientists abapulaningira eggwanga mu by'omusolo basooka ne batuulako n'abantu abalina obumanyirivu mu bintu bino bayinza otuwa eggwanga lye bamanyi nti bo babadde babala engoye bazibalira mu kiro fudde nnyo ku bantu abo abasuubuzi kubanga at the end of the day naawe kennyini ageresa omusolo ogwo wamwanaga ogenda kudda ng'osasula omusolo kirungi nnyo okusoloza omusolo bayire tulabye kutuyambyeko omukyala kagina azimba enguudo amasanyalaze tufuna naye era tetunnabaguganyirwamu nga bwe tulina kufuna ate n'abagupulaninga mu kifo ky'okwongeza omusolo bandibadde bagaziya bwe basolooza omusolo yinza okubuuza ibora eyinza otubuulira abantu bameka be balina tinamba abantu baagala okusasula omusolo but they want to pay reasonable tax tosuubira nti buli omu ayomba nti musolo mungi nga si mungi bateekewo reasonable tax ate bibo mugamba mu promoting ebuy Uganda build Uganda nandisuubiddemu eno budget eyafulumye oba nti baplaninze nti ebikozesebwa wakati furniture okuleeta emmeeza ng'eno baagala tugigule wano olewawo kirungi nnyo naye gwe kiki kyotaddemu okumakinga sure nti abantu baproducing emmeeza ennungi bwet obasomeseza technical institute ogireesewo eri ebasomesa ebikozesebwa tools ezo landa ennyundo ziri tax free to encourage people nti kakati kale kandeete nange engerizeeko ezo ze bayita cottage industry e Uganda osanga garage ng'omuntu ewaka abajja oli najja n'agamba mubajja 10 bwezi ne basolooza ne baspraying ne bazicongregating ne baexporting engoye ab'omu kiyembe bogamba mubayambye mutya raw material ebyalaani mubayambye mutya biri tax free kati omusolo rates buli lwe ziba waggulu lwakuba abantu nno tebatutte abaana aba ubos ndowooza tebatutte time nagenda kulaba how many people are dropping out of business because of the tax
effects, have you taken their stories zabo ozifunye? Subject ya mshare yoko. Sure, as in oba interviewings olabe kiki ekyamujja mu business ojja kusanga oli agambye munaye musolo gwonna munaye banka abantu no baluziza ebintu byabwe mu banka nsuubira singa rates tezaali mbi interest rates omuntu teyandiruuziza ekintu kye nina okuzina abantu batwala loan nagamba aizulu kanjiwewo omubiri ng'embeere bwe bagamba ndabe bwe kinaabeera si ebintu tuwe bityo kati omusolo nze ŋŋamba gavumenti bwe muba muplaninga yes waliyo ministry of finance yes muzeetaaga ng'eggwanga mu budget URA yes kati URA ne ba stakeholder bw'omusobozi gwe tugenda okwongeza omusolo kiri kitya bwe twongeza bwe tuti oba okola as in take our rate omuntu gy'alabirako n'alaba you come to a consensus naye teweefuula gundi nnyo ani omuloodi ennyo gwe n'okola ki n'oseetinga omusolo nga tomaze kwebuuza ku bakulu nga omukungu wa kabaka eri wansi you're suffocating trade. You're not facilitating trade. People want to pay tax. Biranga haji bwagambe. Oyongeza ne basasula. Ne mbulumi. Tubeere patriotic. Kola ekintu ng'omanyi naawe kiri kubbira. N'abaana boozadde nabo bajja kujja mu bizinesi eyo biki ebintu tuteekewo omusolo oguzimba eggwanga si ogusuula eggwanga. Yes, omukungu ebibuuzo ku nsonga z'omusolo naye twandikedde okuwuliza omusolo bantu bangi nnyo abasuubuzi b'empulira ng'ensonga gye basinza okulembeza bakaabya akayirigombe gy'emisolo naye ng'olumu tebalaba nawe giraga basuubira nti obukulembeze bandibadde bubabinika emisolo emingi obutali omusango yes naye ate ne bakugattako ekivve ekyokubeera nga tebalina kye bakoleramu bannansi kikwatibwako. Ensonga y'emisolo mukadde wange ogyogerako ki? Esewo neyanziza nvudde mu kibiina kye bayita United Attire Traders Association. Ekibiina ekyo kyabasuubuzi bangoye ensonga kye mulimu akagambo ako attire naye nga subsect ya kasiita naye nga yo basically eri mu ngoye kiba kitegeeza nti ndi musuubuzi. Kaakati emyaka emabega okuva mu 2006 twalinga tusuubula ebintu nga tubituusa wano e Uganda. Ate ensi ezitwetoolodde ne zijja ne zibisuubula bijja e Uganda ne zibitwala mu nsi zaabwe 2006 okutuukira ddala nga mu 2010 2010. Naye ebiseera ebyo value yali eweebwa, I'll take an example of a shirt, yali between $0.8 per piece ne $1.2 per piece. Nga withholding tax akyaliwo yasigala y'omu 6%. Nga tuyina VAT ebiseera ebyo yali 17%. Kakati dulise ya VAT yali 17%. Nga waliwo omusolo omulala gwe bayitanga domestic tax. Nga baguteeka ku 1.5%. Naye ebiseera ebyo in spite the fact nti emisolo gyali mingi keera ebiseera ebyo n'eddola yalinga ku 18,225 mpaka ku 10,207 nga tufuna ng'ebintu byetu importing from China we re-export them to these neighboring countries. Era kyendowooza okujjako nga nze mbirowooza bulala nze kyendowooza nti eggwanga mu kaseera ako lyalinga lifuna nnyo kubanga buli muntu omu olw'okuba omusolo yabiraleetanga ebintu ng'omusolo guli wansiko ng'asobola okubitunda ebweru. Omuntu omu yaleetanga container ye bw'omu naye nga buli muntu asobola okuleeta container at least yemu buli yali omusuubuzi then
at least ngasobola okuleeta container emu buli mwezi. Container eyo yalinga esasula wakati wa $25,000,000 ne $3.5 naye nga abantu bagula ebintu okukamala obukamazi ab'ensi ziri endala. Kati dola yaffe exchange rate dola yaffe negenda ng'erinnya omusolo ne gugenda nga gulinnya. Bwe gwalinnya ne bagenda nga batwekutulako mpola VAT yasooka nadda ku 18%. Ne tugenda ku gye bayitanga domestic tax bwe bagirwanyisa neevaawo ne bagifuula infrastructure levy eya 1.5 nesigalawo. Values ne bagenda nga bazirinnyisa ne effect ya dola okubanga nayo yalinga erinnya eventually omusolo ne gweyongerayo. Abalinga batugulako ne balekerawo tugulako. Import duty ebadde ku 25% nga container olwokuba babadde bayambusa values nga container okuva luli ku $3.5 ebadde yatuuka ku $10,000 between $800,000 ne $13,000 currently emabegaawo nga import duty eri ku 25%. Era nga abantu basanga obuzibu bungi nnyo okusuubula. Container yali ereetebwa omuntu omu ng'ebeeramu abantu 10 nga baleeta container emu mu myezi 3 abantu 10 kyokka jjukira luli omuntu omu yaleetanga container emu buli mwezi kuba market yali available. Kati olw'okuba omusolo guli waggulu abantu 10 beegatta ne baleeta container etya emu. Kiba kitegeeza nti container omwaka abantu 10 abandisuubudde container 120 abantu 10 nga buli mwaleeta container emu abali mu container emu baleeta container 4 omwaka mulamba. Kati ne wowe osasuza $1,300,000 buli container tezirina we zikwataganira na container 120 nga buli container esasula $4,000,000. Kati nze awo abayiwa bannemera okutegeera embala yaabwe. Kati bwe twavudde ate ekyasinze okuleeta omutawaana okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu July this year ne batandika okutukyajinga mu kiro. Ne batugamba nti kati bakyajinga engoye basookera kukyajinga materials ziri ez'omu kiyembe nga bazikyajinga 3.5 per kilo. Kati bwe batuuse mu July ne babasalirako ne babaga nti bo bajja bakyajinga $3.0 per kilo. Kyokka ezo materials zetwogerako ensonga lwaki babasaliddeko balowooza nti bo we bazireeta bazikolamu engoye ne beerabira ekintu kimu nti designs ziri patented eri gye tuzijja engoye. Kati wano ne bwe tunaakola tutye tujja kukola mpozi nga tunaakola nga design emu nti essaati erina kubeera ya white full stop. Naye bwe tubeera nga mulimu designs that one can't work, it is impossible. Kakati bwe bazze kuba n'ab'engoye eziri finished ne babakyajinga $3.5 per kilo. Bw'oba bazze container bakoze bwe bati bagambye nti import duty bamwambusizza ne bamufuula 35% okuva ku 25 ne bamufuula 35% all okukyajinga $3.5 per kilo whichever is higher in that year. Kiba kitegeeza nti senga oleete amasaati basooka ne babala nti container eno nti erimu tani 24 40 feet zetera okubeeramu nti tani 24 ne bazibalira ku 35 import duty ne bagattako withholding tax ne bagattako VAT ne bagattako infrastructure levy. Bwe bakikalikulatinga ne balaba nga ekyo kiri wansi nga badda ku kyakiro nga baga nti eno erimu tani 24 nga bakubisaamu the exchange rate eriwe essaawa eyo eya dola eyo basooka bagiteeka wabbali nga baddira essaati yo nga bagiwa value nti 1.2
nga bagattako infrastructure withholding tax nga bagattako VAT nga bagattako infrastructure levy. Kati ogenda okumaliriza nga eno container eno ku 35 ebadde million tugeze 14 eno ngefuuka million 4.5 nga bagamba nti etteeka lyagambye whichever is higher nga bagamba nti kati tutwala kino ekya kiro. Kati ng'osasula million 4.5 ku container gy'osasuliranga million 35,2008 ng'oleeta ebintu wano abantu b'omu byalo bo baavumuko. Definitely bino ebintu tebajja bikola ki? Tebajja bigula. Kyokka bo intention yaabwe oba oli awo yabadde ya promotinga bubu, which is not bad. Naye okupromotinga bubu toyina bw'opromotinga bubu nga research gwe twakola abantu abalina obuntu obusobola okuba nga obukola engoye nkikoze nkigenderedde obuntu obulinga obusobola okuba nga obukola engoye, it is only 3% ku factories eziri mu Uganda zonna. Kati 3% eno teyina tesobola n'akamu n'akatono nnyo okumala market ya Uganda wano. Nalukolongo waliwo mu China yazze mbu akoze factory ekola nsawo naye azireeta akagwa n'akaleeta n'aleeta eddiba nga bamaze odditungako ebbali bulungi nnyo n'atuuka wali n'ayingizaamu akagwa n'agattagatta n'eddiba n'efuuka ensawo ne bagifuula factory. Kati olunagira nga bagamba nti ate ab'ensawo namwe temuddamu kuleeta ki? Temuddamu kuleeta so kati nga tuwumbawumba ku nsonga eyo kyeŋŋamba nti omusolo ogwa kiro gwo tegukyasoboka wano ewaffe Uganda kusobola kugukozesa. Teriyo nonse kukozesa kubanga mu nsi mu GATT tukozesa tugufollowinga GATT laws. Mu GATT batugamba kukozesa invoice value. Invoice value yina methods 3. Bwe bakozesa invoice negaana ne balaba nga si yeyo badda ku bifaanagana bwe balaba nga si bye ne badda ku ekyo kye waleeta ekifaanana ng'ekyo ne bakiweerako omusolo. Naye this time bo basazeewo kutukyajinga mu kiro kiba kitegeeza nti obusuubuzi babugobye mu Uganda obw'engoye. Kyokka ate nga temuyina ndala ze mugenda kuzijja gye mugenda kuzambala okuggyako nga mweteeseteese kwambala uniform. Mu seconds mukadde wange Haji your parting shot oba bakawo okusembera ddala ku nsonga zonna zitwogedde mu bufunzo bw'ekitabo nga tumaliriza. Tujja kwebaza okutuwa omukisa guno okwogerako eri baganda baffe bonna abatulaba n'abatuwuliriza. Ekisinga obukulu ensi yonna kyeriko ku ssaawa eno kukebera na kugema. Tusaba tukiseemu amaanyi ate n'abantu tuve mu bigambo by'okulowooza nti ddogo ayina omukisa okugenda omugema nga bamaze kukebera genda bakugeme. Tuve mu by'okubalaata bulwadde bakola bukole biki basooke bakugeme odde mu mboozi eyo. Ekira kye tujja obbasaba singa ensi ebeggudde ne bwe batennaggulawo mutwebuuzeeko ensi nzigale naye ofiisi zaffe nzigule era tulinayo abantu e China. Ekiba kyetaagamu obukugu okuba nti tulina okukebera ebintu ebyo nga tubadde tukola physical ekyo tukubuulirirawo era tusaba obe n'obugumiikiriza nga bwe tugumiikiriza ebbanga lino lyonna ery'emyezi 18 oleme kufiirwa nsimbi nga bwe mwakiraba baagana okuwuliriza bye twabagamba mu muggalo gwasooka ne mwewagula nti tujja kugula ebintu kuba tubirawo online. Buli omu asobola okuba n'edduuka ku mutimbagano naye nga kyagenda okuwa kyekyo. Kati tubasabira nti bannaaye musigale nga mutwebuuzaako tukubira amasimu ennamba zaffe Uganda kati ng'eyange eri 077343585 ojja ginzirira mu mpola 077343585. Okay. Tubeebazizza nnyo era tusaba musabire eggwanga lyaffe abafiiriddwako abantu baabwe Omukama abagumye abakyali abalamu twebaza Omukama ate twetangire ne baba bakugemye yambala masiki naaba mu ngalo
kola social distance. Ebyo ebyobulwadde tebusosola, tebuliimu politics, tebuliimu ki. Obulwadde bwajja Katonda bw'atyo bwe yabuleeta. Tunaagoberera ebiragiro by'ab'obulamu abatutwala ku byobulamu, ensi yaffe tujja gizza waggulu. Amiin. Omusekeni tono nkulwana nawe okusaba osiibula badde batulaba. Omulabe gwetuwa platform eno okutuukako eri bannansi baffe ffenna nga bannayuganda, ekisookera ddala nze njaga okupushinga program gye bandiise eri abakulembeze b'eggwanga muwulirize amaloboozi g'abantu bammwe, ate ne ku poliisi eya covid yono takyaddayo, yazze covid waali, tulina okuyiga okukolera mu covid. So mu mbeera ng'eyo saba twadoptinge kye bayita test and vaccinate. Tutestinge tugeme ate mukikole mu areas nga musalako wane mugamba mukikoze bwe tuti tujja kukola ne China bwekoze. Ate nsaba twagale eggwanga gwe buli kyokola manya kizimba eggwanga lino, zimba that patriotism. Manyi ebingi ebitusoomozezza we tutuuse ne twagala eggwanga. Ate nsaba bannaddiini akulembeza ebiddiini zonna tusabire eggwanga. Tusabe nga Haji bw'agambye si ddogo, ekyo kitugyewo abakulembeze b'eggwanga bannaddiini tusabire eggwanga, kubanga amaziga mangi koona zonna. Omusuubuzi akaaba, kugamba mulimu abafiiriddwa abaabo mu covid. Abamu Mukama yazza akasubi ne tudda engulu era naffe yali atututte. Ne mulimu abafiiriddwa, ate abafiiriddwa ekirwadde kiringa mpewo zaaki kijja ne kitwala ate breadwinner abadde alwanirira famire eyo. So kwegamba ne gavumenti ate kati yandibadde etunuulira mulimu abafiiriddwa ng'abo, kati tugenda kusanga nga butale kajjudde abantu abaguweddde, kwegamba they have lost hope. Kati awo tusabira nti bannaddiini abakulembeze n'abalala tukwataganire wamu tuzze abantu bannayuganda, bantu bakozi ati basangiddwa baagala amawanga gaabwe, naye bwe kituuse kati wetabaako kye tukola to lose it. Tukwaniriza kuweesiba ebbiri.